والصلاة والسلام على نبينا العمين صاحب الشفاعة في فصل القضاء وعلى الله قدر السبيل ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا به العلي العظيم. I have not said the prayer yet. It's an episode of the prayer that I'm going to do. Meanwhile, for this gathering, we will occur 3 was in darkness, it was in the cabin. That I should pray is going on. So, his wife Sarah, well, I made it constant repair. This constant repair is just an old car. You have to amend it when there is something cracking. Then you have to bring something new to make it strong. And so a prayer also is part of what makes marriages go okay. We have something called in Arabic, karna. Karna is a kind of satanic things that's involved in marriages. And so we make marriages and then we pray so that karna will not come into a marriage. So that things that will bring merriment, wealth, sound health, good family, and then also to join a society that is, look at this beautiful society, very beautiful. I don't know how to express the beauty of this crowd. So for those of you who have not been following, the bride has just gifted her husband a car. And by no means, Ushers, we'll get you a group of flowers. Omukolo guleddwa badde tubaddeeduga bajja kukyamisana n'ambasada n'abagole bajja kukyamisana tebadde bulonda. Ladies and men, it's time for lunch. Dear ushers, on behalf of Standard Line, we want to thank you so much. Bajeja, come from dinner. One is in the full figure. Full figure, I have to wait. One. Famous kids with food, but it's our Sandalian ushers. Please, Sandalian ushers, we get Ashariya to dinner. Sandalian, and here you represent the ushers. Charo, empecé, Sandalian, Ulina. ababitegeera bazitwale mukuuma bweziva ewa Hajat Saida agent wa URA ewendiwa okuwozaako percentage sebo emusa kwagala nnyo sebo nze nkeberera minisita ya finance nze mbiraba mu firimu z'aba Nigeria. Madam Vice President Jabo Muterekere sebe kati isaamu
sebo namwezo The boys, omwavu tajja kola ki? Abawala mukole. Mwana muto baby girl, Sarah and Abraham. Quran ebogerako, Bible ebogerako, kinajjukirwa. Bible eyogerako bantu abo, Sarah and Abraham. Olaba bezudde, that's great. Ekyokubiri nti kibadde tekinaba kubeerawo okulabikako. Omuwala okuwa omulenzi ekirabo. Ekiri wonderful like ng'ekyo. Nga ne taata y'omu ku bakoze eki taata w'omuwala. So nti kikulaga nti omwavu oli wakufa ola nnyo. Otherwise abaana balungi balekere abagagga. Tojja kusobola. Okikola otya okubanga buli mukolo onyuma ani designer wo? Ndi mulungi. Nalongo brothers. Ndi mulungi ate. Ndi mulungi ate matalinga mikolo kigimendako. Si mikolo ntubaako. Ate abantu tetuba ku mikolo. Naye n'obulungi kikulu ndi mulungi. Beautiful. Look at me. Don't check some people's what and what. Kati abataze ku mukolo bawo bakati. Mikolo gy'abalondemu emikolo gy'abagagga giba gy'abatono. Giba gy'abalondemu siba kireerese. Guno mukolo gwadde gw'abagagga. Guli very special era abantu baliko balaba bali special. Sigwa bakireerese. Sijema kingi. Naye olabye essente eri wano eno. Kibata sente kola sente olomba kunyumire ku mukwano gwe yana bagamba networking. So talk your friend. That's why kumikola bakofeka. Mikolo gy'abagagga. Abagagga kwagala babukologa ngana. Tubadde bagagga bagagga. Zibaita sente. Okola sente yosinkana. Muve mukulera engala abavubuka abato. Abaana abawala abato abalowooza nti mujja kukula bakadde tebikyaliyo. Kati abaana abato babo tebannazaalako tebannakola ki. Bebawa abalenzi abatebi ebirabo. Omulenzi yakuzibwa, omuwala yakuzibwa. Onomulaba nga atasobola okuba bw'ati. So kikuwa kyakola. Music omuwulira aliwo. Si bye bino mbutwali emboozi. Era ne tulivaawo tulisigala twogerwako. Yesu Kristo yakola ebyamagero emyaka 3 nakati wakyamanya emyaka. So n'olwekyo nti tulibeerawo wetuli ate tulibeerawo era tulyogerwako titwaliwo. Naye nze ndaba yero yabadde asinga obulungi. Next after here, it's time for dinner. We shall have our speeches after dinner. Thank you. Senta afro Sara kila kwa exposure ya karaboko mwami chalo bana ni katakuwa kwa sweetie ya daka pepisi Basta ya kuwa mwana mwenzi. Sasa mfumo wa kukolonga alikusika. In Uganda you are suffering alone. Uganda kunyika ukama. Akazi ya